Baniriza ku channel yange. Leero nga bwe mulaba tugenda kubeera nga tukola Kenyan bhagias oba ze tuyita potatoes eziri coated. Beera ng'ofuna coriander oba ffe gwe tuyita cornmeal, obeere ng'ofuna ne spring onions. Bunaazeeko bulungi paka nga butukudde, obeere nga obusala mu pieces oba mu pieces obutonotono. Buno tugenda kubeera nga tubukozesa okuflavoringa bhagias zino zibeere nga ziyina akawoowo akalungi, nga ziwunya bulungi. Then oluvannyuma tumaze okuba nga tuzisala, ziteeke ebbali mu bawero gye tugenda okubeera nga tutabuliramu ne ingredients endala nga ze tugenda okubeera nga tulaba awo mu maaso. Then beera ng'ofuna obummonde, obeere nga obunaazaako bulungi obuwaateko. Osobola okubeera ng'ekikuta osalawo n'okirekako, but n'obwoza paka ng'ettaka liweddeko. Oluvannyuma tandika okubeera ng'obuslicinga. Osobola okubeera ng'obusala mu slices bwe ziti oba n'obeera ng'obukola mu wedges okusinziira ki ky'oba oyagadde. Naye makinga sure nti slices z'osala zenkanankana, busobole okubeera nga bwonna buli uniform era bwonna busobole okuba nga buggiira ku time y'emu. Naye ate makinga sure nti osala butono nnyo ng'obwa crisps. So oluvannyuma beera ng'obuteeka ebbali. Then mu coriander gattamu jeera oba gwe tuyita cumin seeds, oba tomuyina osobola okubeera ng'okozesa cumin era ono ng'ali mu powder form. Then gattamu omunnyo. Nakozesezza bu teaspoon, ebipimo bitaddewo awo waggulu. Then beera ng'ogattamu paprika, ogattemu ne chili. Bino byonna kubeera ng'ospicinga obeere nga owa bhagias zino oba obumonde buno coating eri spiced obulungi ng'eri flavorful. Then beera nga muno ogattamu gram flour, ogattemu baking powder, kubeera nga kano ozimbulukusaako. Then tandika okubeera ng'oyiwamu amazzi omikisinge, okole paste eri thick obulungi naye ate nga teriimu mpulunguse. Osobola okubeera ng'osalawo n'obeera ng'okozesa eŋŋano eyaffe eya bulijjo, but nayagadde eno recipe ebeere gluten free. So gluten free mba sikozesezza ŋŋano. Ensonga lwaki nkozesezza gram flour because ali gluten free. Then beera ng'okozesa orange food powder, food color, obeere nga omukozesa okumikisinga oba okukyusaamu kala eno. Oba tomwagadde osobola okubeera nga just okozesa ekinzaali ekya yellow ekyo ki turmeric n'obeera nga just oyongeramu wali ku gram flour. Then beera ng'otestinga, womala okumakinga sure nti n'omunnyo gunoze bulungi ne spices ziri bulungi, gattamu obummonde otandike okubeera nga buno bwonna obukootingamu eno coating gye tumikisinze bulungi nnyo. Then beera ng'oteekako wali eri paani yo mw'ogenda okubeera ng'osiikira. Bw'emaliriza okubeera ng'ekyamuka beera ng'ogattamu butto. Obummonde buno makinga sure nti nno oba wakamaliriza okubeera nga obuteekamu coating wali eri tobulekaamu kumala bbanga ddene because buli w'obulekaamu ebbanga eddene buzaala amazzi, okakana coating n'efuuka y'amazzi. Oluvannyuma nga butamaze okukyamuka beera ng'otandika oku-addingamu obummonde buno. Kw'olabira nti butakyamuse okozesa akalawo n'onyigamu. Then beera ng'ogattamu obummonde obusiike ku medium heat. Mbasaba mubeere nga musubscribinga tanaba kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Obummonde kw'obulabira nti buyidde butandika okufloatinga waggulu, butandika okuba nga buvaayo wansi eri bwonna ne budda kuno waggulu. Tandika okubeera ng'obukyusaamu mpola mpola. Within no time tugenda kubeera nga tubuggyamu, tubeere nga tubudraininga on a kitchen towel. Obuleke okubeera nga buvaamu oyo excess oil ayinza okubeera nga agendeddemu. Mbasaba mubeere nga munyiga kade okubeera nga mutaninga on notifications zammwe, mubeere notified bwe mba mpostinze video empya. Buli w'onyiga kade nkusaba ogende maaso onyigeko all notifications, obeere nga notifications za video zange zonna ozifuna. Osobola okubeera ng'otegeezako mu comment section video ki gye wandiyagadde okubeera ng'olaba ku channel yange. Genda maaso obeere nga osiika obummonde bwonna paka nga buweddewo. Eno recipe naddala nga tugenda mu kisiibo nnyangu ya kubeera ng'okola awo naddala ku futaali, n'ebeera nga starter eri abantu awo nga basiibuluka n'osaavingirako juice. Osobola okubeera ng'osaavingirako dipping sauce wa coriander oba osobola okubeera ng'osaavingirako tomato sauce n'obeera nga starter ifutaali ogimaze, oba nga breakfast ogimaze, oba ng'ogipakingira abaana bagenda ku ssomero, oba owa kantiini ng'obukola n'obuguza abaana. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinga. Mbasaba mugende maaso okubeera nga mulikinga, musharinga. Temwerabira kubeera nga munyiga kade kubeera nga mutaninga on notifications zammwe mubeere notified bwe mba nga ntaddeyo video. Until next time.